Muriko Ugandan lifestyle. Mujibale ko jemuko asaganya. Nze waswa Emmanuel. Muga mamutia jemusinzi da mwebale mkubela yo. Mbala msako ni mbatu midako. Okay. Njagala okubatu usako. Amauri yata agevude ebukerele emukono. Ebukerele emukono. Amauri gano gavude wa mchara manikidua nga Betty Namboze. Okusinza kupina tegede vivade mukono olunakule gulo. Omchara no yasima tuse okutibwa. Okusinzira kuye bwayogera. Betty Namboze yafuna abamuli nyakagere we yali ava program gibaita bagita batiyo program bera ku NBS program bera ro hakuna bagita de frontline eyo ro kuneyo we program gi yali ava ko bagena abamuli nyakagere mpaka ewabwe mukono nawite byo kusaga bavao agenda kugenda ebukerere gi yabadagenze okunonya obululu. Abeti nabo zagama tiyalumbidua ekibinja ky'abavubuka 12 buli muvubuka bakizudde nga yabadde asasuddwa omutwalo gumu era okusinza ku Abeti nabo zibanyonyola agama ti tiimu ye ekola ku kumunoonyeza akalulu n'okunoonyeza kampeyini n'abawagizi be bamutaasizza oluvannyuma lw'abavubuka bano okubalumba nga balina ebijambiya n'amayinja ng'era bamaliridde okusanyawo obulamu bwa Abeti nabo wabadde wakanyola bikya akawanvu ennyo okugenda okumaliriza nga batuuze ne timu eyamba ku Abeti Nabo ze mukunoonya akalulu ng'eyodde abavubuka bano omuggo ne gunyooka baagenze okumaliriza nga akulembeddemu ttiimu amanyikiddwa nga Ssebyala akubiddwa kibooko enzibu ennyo era namulabyeko erina nga agidde olubale. Abeti Nabo ze alumiriza bane si byange bino kati Abeti Nabo ze alumiriza abantu bano wammanga alumiriza Fred Bamwine ng'ono RDC ow'e Mukono n'alumiriza ne Fred Kajimu ono nga ye mayor Fred Kajimu ye nanyini First North City ye mu fabaga le nyomo tukaze mpaka tuzisanga ewa Fred Kajimu je tuzidabire nnyo kovika ndaba kujja Fred Kajimu ye mayor ndo zakati bafuganye na kuzinoba so kuliko nomulala mbwa manyikidwa nga wamala Joseph Bano bibali mu kusettinga okwagala okutta Betty Namboze. Namboze agamba nti amaze banga bagala kumusanyawo si yeka mbone Kyagulanyi baagala kumusanyawo okusinziira ku Betty Namboze naye agamba nti Katonda ali kusaidie era Betty Namboze bwe bakutoa omukono ovuka n'alumiriza nti babadde babasasudde omutwalo gumu gumu buli omu ogwa dipositi akalimbwe kaba kawedde babawe balansi waabwe asigalidde naye Betty Namboze agamba nti kyali kisa kya Katonda ekyamukyasizaako bano abavubuka 12 abadde bakulembeddwa Ssebyala abadde baagala okumuttira emukono ku lunaku lw'eggulo. Endoolo kya byobufuzi zeeyongedde obuvuyo mu byobufuzi buli nnyonnyonnyo enkandago okufaafaagana kuyitirivu abantu bali mu kufaafaagana ne bannaabwe nga bw'okiwulira era owulira tiyagaasi enkya n'owulira kino olinaowulira ekiddako kale no yembeera eriwo sofa mu ggwanga tuli mbweraliikirivu general bw'owulira emboozi nga zino naye nga tokulona mwana tukugenda kuggwa ate tusigale nga tuli bawamu kale tunayongera okulinda David Ropinga. Abeti Nabo ze agamba yamaze okugula omusango ku poliisi era abanavubuka bonna bakwatiddwa abamu ku bo bakwatiddwa nono awo naye yakubiddwa obwennyo n'abantu badde bagala namwokya obuvubuka yabadde akulembedde ttiimu so bye bifa emukono saidi zeeyo nze bwaswa Emmanuel mwebale nnyo kubanga mutugoberera.